norm for the court. Kino kye kizimbe kitongozeddwa olwaleero nga mwe mugenda okutandika okujjanjabira endwadde z'amaaso ku ddwaliro ly'e Mengo. Kino kigguddwa wamyuka Speaker wa Parliament Thomas Tayebwa ng'ali wamu ne Minisita w'ebyobulamu ebisookerwako Margaret Muhanga ssaako ne Ssaabalabirizi Dr. Stephen Kazimba Mugalu. Okusinziira ku Dr. Simon Peter Nsingo akulira eddwaliro ly'e Mengo babadde nga bawa bujjanjabi busookerwako olw'ekifo ekifunda n'ebikozesebwa ebitamala nga kati kino kyakwongera ku mpeereza yaabwe. Obulwadde buno amaaso agaluma okugaba galubindi ebintu ebisookebwako naye nga tubeera challenged nnyo mu kujjanjaba obulwadde obw'amaaso obugenda ku level endala oba tertiary eye diseases. Bagamba nti kati nga beeyambisa ebyuma eby'omulembe bye bafunye n'ekifo ekigazi buli kitundu ku liiso kyakuwebwa omwaliiro kwe kinaakolebwako. Kone yakeka akalawuli akali ku liiso mu maaso kati floor namba 1 egenda kuba ekwasaganya ebyokujjanjaba kone eyo ate n'okuzitransplanting okuziteeka ku bantu. Tulina ne floor namba egenda okuba nga etunula obukugu mu kujjanjaba retina oba sayidi y'eriiso eyo ekola ebifaananyi mu maaso. Bw'era bakwongera n'okutendeka abasawo b'amaaso okwongera ku muwendo gwabwe mu ddwaliro n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Ekizimbe kino kituwadde opportunity eya partnership ne University mu Germany ne Italy abagenda okuba nga tuli affiliated kubo okulaba nga batraininga badokita baffe wano okwongera okukuguka mu kuwa obujjanjabi obwo ku mutendera ogwo. Ye Ssaabalabirizi Dr. Stephen Kazimba Mugalu mu kwogera kwe asabye gavumenti okwongera okuweereza abasawo abamanyi mu malwaliro basobole okutuusa obuweereza obwetaagisa eri bannayuganda. Senga eyambako okutuweereza mu ddwaliro abasawo abakugu ba specialists mu bintu ebyenjawulo ng'abo abalongoosa obwongo. Kazimba era asabye gavumenti okukendeeza ku musolo gw'ejja ku bikozesebwa mu malwaliro. Kakati nga wano tulina blood bank omusaayi gugabirwa bwereere naye gavumenti nengi gyeyinza okuyingiramu okutaasa saavisi ezo ne zituuka ku bantu nga ssente zikendeddeko ate era n'okulaba ebimu ku by'emisolo ng'ebyo nga bikendezebwako naddala wano. You are at taxing medical equipment, taxing maybe medicines but not medical equipment. Taxing mpozi nga tebakitegedde kiki kyoleese. Ate yamyuka Speaker wa Parliament Thomas Tayebwa asuubiza okwongera ensimbi mu byobulamu okusobola okulwanyisa okusoomoozebwa okuli mu byobulamu mu ggwanga. We now have to refocus our budget on Ministry of Health. There is no way as a country we can achieve socio-economic transformation if we don't focus on the health of our people. Tayebwa era asabye gavumenti okufuba okulaba ng'ekolaganira wamu ne bannayuganda wamu n'amasinzizo ng'eggwanga lwenasobola okuyitimuka mu nsonga ez'enjawulo. You can see here the power of collaboration between an NGO, a religious institution and government. Ekizimbe kino kimaze ebbanga lya myaka 5 nga kizimbibwa era nga kiwemmensa obuwumbi 21. Kino singa kikozesebwa bulungi kyakendeeza ekizibu ky'endwadde z'amaaso ezitawanya bannayuganda abali emitwalo 19 nga be bantu obutundutundu 4 ku buli 100. Jennifer Kabale agaffe eyo ku Spark TV.